Ennyonyi eya Ethiopian Airlines Boeing 737-800 MAX ebadde yolekera kibuga Nairobi ekya Kenya. Ennyonyi eno ebaddemu abasaabaze 149 n'abakozi 8 era nga tewali asobodde kusimatuka. Abasaabaze abadde ku nnyonyi eno bava mu mawanga gawerera ddala 33 okuli ne Uganda. Abantu 32 baggwanga lya Kenya, 18 bava mu Canada, 9 bannansi ba Ethiopia, 8 ba Italy, 8 ba China, 7 Bangereza, 7 Bafaransa, 6 bava Misiri, songo Munnayuganda abaddeko omu. Kigambibwa nti ennyonyi eno yasimbudde essaawa 2:4 okuva ku kisaawe kya Bole, wabula n'egwa nga wayiseewo eddakiika 6 zokka mu kitundu ekiriraanye ttawuni ya Bishoftu, kilomita nga 6 okuva mu kibuga ekikulu ekya Ethiopia. Minisita wa Ethiopia Abiy Ahmed Ali asindise obubaka ng'ayitira ku mukutu gwe ogwa Twitter ng'akubagiza abantu abafiiriddwako abantu baabwe mu kabenje kano. Ennyonyi egudde kika kya Boeing 737-800 MAX era nga Ethiopian Airlines ebadde yakafuna ennyonyi z'ekika kino emyezi 4 emabega. Mu kaseera kano aba Ethiopian Airlines bataddeyo emmeeza y'ebyamawulire ab'eŋŋanda n'emikwano gy'abagenzi be bagenda okutegeera ebisingawo ku bantu baabwe. Guno si gwe mulundi ogusoose ennyonyi y'ekika kino okugwa netta abantu era nga gye buvuddeko mu ggwanga lya Indonesia ennyonyi y'ekika kino yagwa e Jakarta abantu 189 ne bafiirawo. Ennyonyi endala ya Ethiopian Airlines ya Boeing 737 yatulika nga yakasimbula mu ggwanga lya Lebanon mu 2010 abantu 9 ne bafiirawo.